Amannya gange nze Ssemuku Paulo. Ssemuku. Oli Muganda? Ndi Muganda wa Vincent Kasumba nannyini Nyondo Kirabu enajja Nankumbi. Gwe Muganda wo gomanyi? Nze kennyini nze Muganda we Vincent Kasumba yanzirako ku mugongo. Kitaffe omu nyaffe omu. Vincent amaze emyaka 7 abadde agenda kuweza emyaka 8 nga mulwadde. Yajja atya okubeera omulwadde? Vincent Kasumba yali agenze Japan okusuubula n'ayingira mu factory gye twali abasawo baatugamba n'asika obuwuka bw'obutwa. Era bwe yajja bwe yakomawo yakwatibwa kantolooze n'akomawo eno. Bwe yakomawo n'atuukira ku Case Clinic. Tuwa ku Case Clinic ne tukola ekisoboka kyonna mulwadde sawo ne bakola ekisoboka kyonna kulaba nga batasobola obulamu bwe. Vincent ne tumutwala Nairobi, tusobola musindika Nairobi mu Aga Khan n'amalayo emyezi 2 nga buli lunaku asula millions 2 buli lunaku. Yamala emyezi emeka? Yamalayo emyezi 2. Kitegeeza emyezi 2 yasasula sente emeka? Emyezi 2 asula millions 12,000. 12,000 nga olunaku asasula millions 2. Millions 2 buli lunaku asulanga. Kyekyabaawo kyekyaddirira? Ekyaddirira ne tumukomya abasawo n'atugamba nti mumutwale gye munaakomya omwogeza n'okulwawo okutereera. Mumutwale mufune wantu wekusifu obutasobola kumwogeza nnyo mulabe nga muteekawaawo ajja kutereera bulungi nnyo adde engulu. Twaleeta Vincent tusooka tumuteeka emulago. Twamuteeka emulago okumala emyezi 6. Emyezi 6 bwe gyaggwako ne tumusabayo tumuteeka ku nnyumba ze ezimu ku nnyumba ze, nnyumba y'e Kawempe twasalawo nga Uganda nga family ne samu muteeka mu nnyumba z'e Kawempe, nnyumba z'emu ku nnyumba ze. Twamuteekamu tumujjanjaba mu abasawo tumuteekako abasawo 3 bamulabirira. Abasawo 3 twabasasulanga ssente. Kwa abasawo 3 twagattako basisita bali 4 banyinaze. Buli sisita ng'asulayo mpalo. Basooka ne basulayo kirindi naye twagenda okulaba nga nabo banyini bakoseka obulamu bwa bifa ate nga omulwadde talina nakani change yonna. Ne tugamba tuteekawo gundi bateekawo change bo benyini bekolamu omulimu gwabwe ne bagamba katukolengayo mpalo omu bwasulayo bakyusa mu wiki nga bonna balina okusulayo naye nga lunaku 2 oba lunaku 1 ekyali ssebo. Kati yafa nnaku za mwezi mmeka? Vincent yafa ennaku z'omwezi zaali nirabiddemu katono nnyo naye mwezi guno gwennyini covid ono covid wiki nga 2 ezise mabega Vincent n'afa. Bwe yafa mu kaseera kaali kantiisa nnyo obudde nga buzibu, tewali ntambula, tewali mmotoka n'emu. Ekibaluwa kyebatukirirwanga ky'abantu 3 naye nga tuli family erimu nga abantu nga 50. Ate mmotoka zitwatulina nga mukulu wange olunnannyini Nyondo Ambiasi baali bamuwadde alina gundi gye bamuwa ku contract gye bamuwa nga takkiriza kuteekamu musaabaze nga mmotoka n'ekiba 3 kulina kugenda muntu omu, driver naye ne musaabaze omu. Era kitwakola muganda wange n'ateeka mu mmotoka nga 40 ne zivuga ngo omuntu omu mpaka Masaka Kyotera. Mawunzika muziisa abantu bameka? Twaziika abantu baaliko bangiko naye nga era nga gye byali byegundi byali nti si tetukirizibwa kutuuza abantu bangi tusobola kutamalako bulungi. Naye tusaba Mukama nga ekiseera kya coronavirus bwe kiggwamu tujja kulanga okusaba okw'enjawulo
Tumuddeyo mu muziki. Tumuzike. Muzike njawulo. Ano okusaba tumusabire. Kusaba okwenjawulo twateekayo nga bateekayo amabidde. Naye tujja kusaba n'olumbe kujja kulabya wazeewo ekimu. Coronavirus yakola ki yakagwase. Kakati yaleka abaana bameka era n'abakyala baali bameka? Vincent yaleka abaana 5. Mu mukyalo omu? Mukyala bakyala 2. Mukyala 3, mukyala omu alina abaana 3. Baali bampeta bonna 2? Tekuli mukyala bwampeta. Kati tulina omukyala gwe twalaba ng'agamba omukyala omukulu eyazaala abaana 3 ng'ayagala ebimu ku byobugagga byo. Ebintu ebyo byaliwo ku nyumabega nga bwe mumanya embeera yonna ng'omukyala akayanira ebintu nga bisera nakolaki bisera nakufa nga tannafa nga bisera nafa nga mulamu ayagala ebintu babigabane nga ffe aba family member ne tufuna court order etukkiriza okulabira ebintu bya Vincent mpaka ng'afudde oba ng'awonye. Mu mutima gwammwe mwali mumanyi alifa? Tumali kuwona twati kisubire ekyokufa ate ye yali alinamu essuubi mbu aliwona? Situmanyi kubanga ali tayogera kyeyogisobola kudda okuva twamutwala Nairobi avudde case clinic tiyaddamu kwogera. Omukyalo ono tukyali ku mukyalo ono oŋambye muneera mbu yakaanira ebyobugagga ne bbaawe tannafa. Omukyala yakaanira ebyobugagga ne tannafa naye nga mubebikanira mwaka kyogo kuonga giseyo myaka 7 ng'embeera yekoze ki ng'embeera yesatuse naye twamala ofuna court order netuwa obuyinza obulabira ebintu bya Vincent nasobola okukakana ngejja ategere nti gundi court order eweddeko musoma mwalabye mawulire agamu akalisa okwogera nga bwayogera efe tukimanyi bulungi nti Vincent ate okubeera nga yalaama. Ekiramu ekyo mwakirabyeko? Ekiramu sinakirabako era situmanya akiina baba yakiina akituleetere abooluganda nga famire tukiyitemu era tukimanye naye atakirese kati naye butulangira okwabya olumbe ennyini akireete ng'enkola ya Buganda bweri nti tebasoma kiramu balina kisoma kulumbe ennyini tutambula sewo. Musabire ekyomulo ky'emirembe. Amiina.